Nzewa so Emmanuel, mujeba leko jemu kwa saganya mugama mutia, katusubile mulibulunji nyo. Olifani mwere nao kwezo, inawa gamba kumuchara komuntari, yes, princess komuntari, ononga ye mumbeja we toro. Yali yafumbirwa omkulu Christopher Thomasi, obufumbo nebugana. Bwali mwe bilumina binji nyo, nebugana. Olifani nyuma, komuntari yafuno omusajjo, mulala, asubilo kwa agena mkubembaga, very soon, if not, mdesembo ono. Christopher Thomas ono ye yasigala muno mu Kampala nga mwali era nga mwaddukanyiza obulamu mpola mpola. Mbadde nsaba wiikirifu oteeka ekifaanani olabe obulamu bwe tuyitamu. Olabe ekifaanani kya abantu sooka obalage Christopher Thomas omutuufu eyali bba wa Komuntale. Then omala obalage ne Komuntale bamumanyi. Kakati omala obalage omusajja omupya Komuntale gwe yafuna. Kati bw'omalawo njagala obalage omusajja Christopher Thomas omukazi gwe yafunye omulala. Olabe enjawulo. Mwe mujja okungamba. Mwe mujja okungamba. Thomas yagenda okulaba nga Komuntale si mukyala nnyo. Ne balemagana era olembe ebigambo bingi nnyo byali ebisagala nnyo kuddamu kubanga ekyaviirako Komuntale okwakwa ne Thomas emboozi yali eweebula nnyo. Era yaweebula nnyo obukama bwe ttoolo by the way. Obukama bwe ttoolo emboozi ya Komuntale ne Christopher Thomas ebyame byakiri behind because me I go to the full story but sagala gikomyawo mu biseera bino twajogerako emboozi like emyaka giseeka emabega nebinamanya about embaga ya obufumbo bwa Thomas ne Komuntale maani nga biswaza nga tuswakikkiriza nti ebikolwa Thomas byalumiriza Komuntale tuswakikkiriza nti omuwala okuva mu family royal family ainza kwa isato man byali tebyali birungi ne sato bitu bikomyeo bajja kumfumita nankani nejaga olabe obukya omu olio latulaze Komuntale latulaze bawe ne Christopher Thomas eyali bawa Komuntale natulago omukyala gwe yafunye uyu gumula bako ye mukyala wa Christopher Thomas can you imagine nga walio yagala Komuntale sexy no banka tuyagala ono mukanda wake nawe denga noti ko rumeze ne nganna abantu amaso tegakyalaba abantu bayina endali oba sebyangu naye baba kanesekereko kubanga la haula ebigambo byansobete ninga kiki ekiri wano anyway byebyo yoyo nateka ku Facebook ye my boo kwanza yo wabu oba yo wabuku ninga ba yo wabu wababu oba naye mama la haula kino kyasusseeko naye nga yoyo omukyala gwe bazza mu bigere bya Komuntale wakati Komuntale abawulira atya okubanga gwe Komuntale omusajja n'akugoba n'akuzaako oyo omukyala nti yaba akusikira abakazi akazi mufumba abakazi mugumira bingi nze waso Emmanuel olubonye okwanga mutugoberera.